ab'emutundu ne Kabowa balamusizzaako nnyo ennyabo ne bassebo era mugyebale gyonna gye mutuusaako engalo newankubadde embeera ensangi zino tewoomesa nakabululu. Erinnya Nze Ssemakula Muniru, omwana enzaalwa y'Omutundu Kabaawo Zone, era ng'ensonga endeese kwe kubategeeza nti nesimbyewo ku kifo kya Council LC5 era nga nze nkwatidde ekibiina kya NUP Bendera yakikulembera Robert Kyagulanyi Ssentamu. Awo nno ndowooza mukitegedde nti ndi munnankyukakyuka, ndi munna people power. Ensonga lwaki nsazeewo okwesowolayo okwesimbawo ku kifo ekyo kwe kuyaayaanira okuweereza abantu baffe, kwe kuyaayaanira okuyimirirawo ku nsonga eziruma abantu baffe abawangalira mu miruka egyo Mutundu ne Kabowa. Era nga nkakasa nti bwe mumpa obwesige ne munzikiriza mbakiikidde ku kanso nga kansala wamwe LC5 tewajja kubeerawo kwejjusa. Ensonga lwaki nesoboddeyo kwe kutuusa obuweereza ku muntu owa wansi, obuweereza obusaanidde. Nga bwe mbagambye waggulu awo nti nze nsibuka Mutundu Kabaawo Zone era nassale yange nagitandikira awo mu Kyondo, essomero baaliyitanga Good Home. Naye bwe twagendanga ku ssomero waabangawo omwala awo. Omwala ogwo enkuba bwe yatonnyanga gwabimbanga ne gujjula, twasobolanga gendanga ku ssomero ne tuddayo. Ekinnyeenyamiza era ekinkuba encukwe nti embeera ekyalinga bwe yali, omwala ogwo gukyalinga we gwali. Bebyo ebintu ebinnuma nze ng'omwana w'oku kitundu bye ŋŋamba nti nsobola okukyusa ng'abantu bange mumpadde obwesige ne mbakiikirire. Siraba lwaki abantu baffe babajjako emisolo ku mayumba ne basigala ng'ate babasasula ssente kasasiro. Eyo ensonga ya bubbi era nze we naaba nga nfunye omukisa ne ŋŋenda mu State Council, eyo ensonga ya kulwanisibwa. Twagala okuteekawo enkola oba enteekateeka etambuza kasasiro mu bitundu byaffe. Ate kasasiro oyo nga taliko ssente zonna omuntu gy'asasula okutwambuza kasasiro eyo, kubanga olunaku lwasasula ssente ng'owa omusolo lwasasula saavisi ezo eza kasasiro. Buli kanso oba buli gavumenti lwejja netandika okuggyako ssente ku kasasiro ebanga egamba nti sigaza obukyafu mu makaago, sigaza endwadde nga kolera mu makaago. Nga nze kansala wammwe ebyo tebigenda kubeerawo kuddamu kubeerawo, tebigenda kuddamu kubaawo, kubanga nkimanyi bulungi nti buli wojja ssente kasasiro oba otandise okuleeta obuyonjo mu maka g'abantu. Ensangi zino bakansala ababaddeyo ng'okulaga nti akola alina kutambulira ku kimotoka kya kasasiro n'omulaga nti akola, naye nga yenze kansala wammwe w'omu kitundu nja kulobinga, nja kuteesa tulabe nga entambuza ya kasasiro etambulira ku nkola. Tugambe nti oba lwakubiri oba lwakusatu nga otunaba tuteeseza mu kanso nti kasasiro abeera ku luguudo. Bwe kasatu tukola okubiri ng'okwata kasasiro ng'omuteeka ku luguudo. Kati eryo liba katala lya kanso okumukima oba obutamukima naye nga gw'omugje mu makaago. Buli wojja kasasiro mu makaago oba ogobyewo obulwadde nga kolera oba ogobyewo obulwadde nga typhoid. Ne gavumenti ssente zeyabadde spendinga mu malwaliro okujjanjaba endwadde ezo eziva mu buyonjo eba etandise okuzirwanisa, kubanga yazirwanisa luli lweyateekawo enkola ennuŋŋamu egogola emyala mu kitundu kyo. Kambawo ekyokulabirako
nti gavumenti oba kanso buvunaanyizibwa bwayo okugola emyala. Bino ne betwogera ziringa engero, naye mu myaka gy'abajjajjaffe abamu baffe bino ebintu byaliwo. Oyinza okuba n'omwala ogwa neighbor A ne neighbor B, naye nga bano ba neighbor tebakwatagana, ne bagaana okugola omwalo ogwo. Kyokka bwe bagaana okugola omwalo ogwo, obukyafu bo busigala butoddera mu kitundu. Abaana basobola okuva mu mwalo ogwo, kolera asobola okuva mu mwalo ogwo. Naye nga nze ndi mu kanso, wajja kubeerawo enkola ng'atisiti kanso ekka wansi ku ground nerongoosa emyala egyo, atisiti nejja mu kitundu mu mwezi omulundi gumu negogola emyala egyo, kubanga egyo emyala giba gya gavumenti. Mu myaka giri egy'abajjajjaffe era kanso oba gavumenti yajjanga ku bitundu nefuuyira ensiri, nefuuyira enswera, nefuuyira ebiyenje okulaba ng'abantu ebakuuma nti bayonjo. Ng'ekimanyi nti weekola ebyo egenda kukendeeza ku mujjuzo okubeera mu malwaliro okugendayo nti balina kolera, balina typhoid n'endwadde endala eziva mu bukyafu, z'ensonga ezindeese okulwanirira obuntu bwa bulijjo. Ate mu abakyala, kanso waliyo ssente ezitaliko na magoba, naye nga zeetaaga omuntu anasobola okuba ng'alumirirwa ensonga zammwe ez'abakyala, n'asobola okusakayo ssente ezo n'azibaleetera n'azibatera mu bibiina byammwe. Ne muzeekolera atisiti ku magoba amatinye ennyo oba ag'obwere, amagoba essente zitaliko magoba. Kisoboka ekyo ssente ze ziri, ngera we ziri ez'abavubuka kasita muba nga mweteesetese bulungi. Naye ekyo ekintu kisobola okubeerawo, kisobola okukolebwa nga mulonze omuntu omutuufu. Omuntu omutuufu oyo Ssemakola Muniru. Ensonga endala gyenjagala era okusimbako sira y'ensonga y'ebyobulamu. Banyabo ne bassebo, mukimanyi bulungi nti bw'ogenda mu malwaliro gaffe agali mu bitundu byaffe gayite health centers, Katonda n'akuyamba n'osangayo omusawo, tosangayo ddagala. Katonda n'akuyamba n'osangayo eddagala, tosangawo musawo. Ky'oba olaba abantu baffe abamu baasalawo bafiira mu mayumba gaabwe, era abamu babiyita bikutuko. Nja kuteekawo enkola gye tuyise mobile clinic oba eddwaliro eritambula. Ng'omugaso g'eddwaliro eryo mubeeramu bannansi abajja ku ground, abajja mu makaago, abajja mu katale awookolera, abajja mu gaaji wookolera, ne bakebera newankubadde gwe oyinza okwera nti oli mulamu, ne bakebera ne bakuzuulamu. Bwe bakuzuulamu ekirwadde kye basobola okujjanjabiraawo nga bakijjanjabiraawo. Bwe bakukeberamu ne balaba ng'obulwadde obwo busaana kwongerayo nga bakola ki? Nga bakwongerayo. Buli gavumenti weekola ekintu ekyo n'ekujjanjabirawo n'ezuula obulwadde obwo nga bukyali ku mutendera ogusooka, eba nayo egenda kwewala omujjuzo mu malwaliro, egenda kwewala ssente ze yali sipenyize ku ggwe singa obulwadde busamba eddagala, kubanga bakujjanjabidde ki? Bakujjanjabidde awo mu kitundu kyo. Bino ebintu bye tugamba bisobokera ddala era byaliwo, naye bisobokera ddala nga waliwo sisitimu ezibikola. Ssemakula Muniru nina obusobozi obulobinga ne bakansala bannange ne tulaba nga tukola sisitimu eneetambuza ebyezijjanjaba amalwaliro ga KCCA mu bitundu byaffe, eneetambuza kasasiro mu bitundu byaffe, eneegogola emyala mu bitundu byaffe. Obusobozi mbulina nga ntute ne bannange ne mbagamba mutunule wano, singa tukola kino ne kino tusobola okutuusaako obuweereza obulungi mu bantu baffe. Bwe tunaakola nga tukoze obuweereza obulungi n'ofuna obuweereza obulungi gwe mu kitundu kyo, ojja kuba tobeeraawo n'ogamba nti kansala takola kitalabika, kubanga kansalawo oba omufiiringa. Kasasiro atambulanga w'omwagala, oba oliawo emmotoka ne bijja ne bigogola emyala.
artist mu mwezi gumu ngejjamu omurundi gumu. Ekimotoka kya kasasiro kijja kuba artist kitambula buli wiiki mu zooni yo okuba nga kikuŋŋaanya kasasiro. Ng'ate nkola wabula sinti kansala gundi akoze eki alagidde wabula nkola naye enkola eyo eyinza okuteekebwawo nga waliwo bakansala abalina ensa, bakansala abalina obusobozi, bakansala abesimba. Kansala oyo ye Ssemakula Muniru yasobola okukola ebintu ebyo, okuyimirirawo n'ateesa ne banne n'ateesa n'olukiiko olwa kanso ne bateekawo enkola esobola okutambuza ebintu ebyo kasasiro n'okugogola emyala. Waliwo omulonzi omu yaŋŋambye nti waliwo bakansala abajja mu kitundu nga banoonya akalulu, najja ne wilibaro n'ebitiiyo. Naye wamala okufuna akalulu ke bwatuwe bba mwabalekera bitiiyo na wilibaro na gamusi tadda, sigenda kubeera oyo, ngenda kubeera kansala agenda okuleka omukululo. Nti ne wennaaba nvudde ku bwa kansala ojja kumanya nti Ssemakula Muniru yaleka omukululo. Kasasiro tukyakuba simba mutwale eryo katala lya kanso kikakatya ku kanso kuba wajja kubeerawo supervision erondoola embeera eyo nti ekimotoka kyayiseeko mu kabaawo, ekimotoka kyayiseeko ewankukuku era ng'omulimu gw'abakansala, ekimotoka kyayiseeko mu mbaawo zooni, kyayiseeko Ennyanama, kyayiseeko Ssembule, nga tukolera wamu ne bakansala nga ffe tulaba nga tufuba nnyo okulaba ng'ofuna obuweereza obwo. Mu mbeera bwetyo nga tutaddewo ebintu ffe bye tusuubira nti singa biba bikutuukako butereevu nga tobonyebonye ne byogenda okuba nga okola bijja kuba bitambula bulungi, kuba ebintu ebiba bikuggyako ssente zo biba bitandise okukendeera. Bannyawo ne bassebo mwe mulabanga nusu 1000 oba 1200 entimi ennyo z'osasula kasasiro, naye bwe zibaleemu nti mu myaka 5 singa kasasiro oyo abanga atambulizibwa bwa bwereere, kansala omulungi gwe walonda ow'essimba aba akulekedde ssente mmeka mu nsawo. Omukulembeze omulungi akola ebintu ebiruma abantu ebiriwo n'ebyo byalowooza nti biribaawo n'abigonjoolera awo n'akutangira obuzibu bwalifunye mu maaso. Omukulembeze omulungi ye Ssemakula Muniru era nga nja kuyimirirawo ku nsonga eziruma abantu b'omu bitundu byaffe, kuba nange nina background eya ghetto nga era bwe mbagambye nti nze ndi mwana nzaala ya Mukabaawo zooni. Ebintu ebibaluma nange ebinnuma nkugambye nti nze nasomera ku Good Home wali ng'enkuba bw'etonnya nze sigenda ku ssomero kubanga omwala gwabanga gujjudde, aye twalibanga bato nga tusobola kubuuka mwalo ogwo, naye ne guno gwaka omwalo ogwo tegukwatibwangako. Omwalo ogwo guli awo wakati awo ng'omukyala twamuyitanga Mama Saida ati awo. So ebintu ebyo nganze omwana w'oku kitundu bwe ndaba nga wentuukawo era nkyagubuuka era enkuba wejjula gukyabimba abaana ne batasobola kugenda ku masomero, zensonga nange ezinnuma. Bwe mba nga nsobola okugenda mu ddwaliro lya KCCA ne baŋŋamba nti tojja kulaba musawo nga tolina ssente, oba omusawo waali naye olina okugula eddagala ly'ogenda okujja ebigenda okujjanjaba, nange ebintu ebyo ebinnuma. Mube okuba n'abakulembeze abajja mu bukulembeze n'alowooza nti agenda kubeera mukulembeze emirembe gyonna, n'akola amateeka mu kanso agagenda okulumya abantu nga yalowooza agenda kubeera mukulembeze ebbanga lyonna. Tugambe nga bakansala bayisa etteeka ery'emisolo erye mbagambye ku mayumba era bwe bazisolooza, naye leero oli kansala enkya toli kansala. Emisolo egyo ginyigiriza abantu baffe kuba tebagifunamu. Gwe mbulira nti munakabaawo olandibali w'omukabaawo asasula ssente ezo agenda zifunira mu wanga, agenda sasula kasasiro nga n'omupangisa ennyini era wamuggyako ssente ezo. Waliwo omukulembeze omu gwe sitajja kwatuukiriza amannya, nayogera ensonga nga bwe nzogedde, n'agamba Muniru ebyogera tebikola. Kanso yagamba dattenda era waliwo beyawa okukola ki okusolooza kasasiro, namuwa ekyokulabirako ne mugamba
ezo enguudo zolaba ezikolebwa mu ggwanga zikolebwa gavumenti ne gavumenti kampuni ezikola enguudo ezo si za gavumenti ezisinga obungi nga kyenjagala okumutegeeza nti gavumenti esobola okusasula kampuni ezo ezikola omulimu gw'okuyoola kasasiro mu bitundu ebyo naye abantu ne baba nga tebalina kye basasula ku kasasiro oyo nesasula sente kampuni ezikola emyalo egyo naye ng'abantu tebasasula ate lwoba tosasudde nga wenkyogedde lwewakoma okusasula omusolo lwoba wasasulira saavisi ezo lwoba wasasulira obuweereza ebwo gavumenti buli weenaaba nga tekoledde ebintu ffe bye tusuubira nti weba ebikoze eba etandise okulekera sente mu nsawo eba tena kyekoledde tobalaba nga banavaamu bagamba nti noonogenda mu banka noonogenda mu sako niwewola sente naye nga embeera mwokolera nzibu nnyo ng'embeera mwokolera etwala sente tosobola kubanga olina kyofuna mu sako ezo kyobalaba nga abafunye mu sako ezo abalina emboozi nga yagamba nti nze nafunamu bebaate abakukumya essimu za sako naye gwe ng'omuntu kinnoomu tosobola kubanga ofuna mu sako ezo kubanga embeera gy'okoleramu mbi nnyo bakusasuza kasasiro amazzi ga bbeeyi amasannyalaze ga bbeeyi tosobola kati ebintu ebyo betwagala okuba nga tulongoosa mu mulembe gwaffe nga Bobi Wine ye pulezidenti waffe yenkyukakyuka gye tugamba abantu nti enkyukakyuka erina okukyuka ng'ogirabira ku bintu ebitambuza obulamu bwa bulijjo abamu kummwe mugamba nti nfundako ni gavumenti eriko kubanga yatuwa eddembe abalina endowooza nti eddembe kwe kutambula ekiro paka kejenge n'okwebaka nga terya kuba ku mukono eryo si eddembe oŋŋamba otya nti olina eddembe nga wonoolwala togenda kusanga mujjanjabi mu ddwaliro oŋŋamba otya nti olina eddembe nga gwe maama ali olubuto tomanyi wonoosimulukuka bangi bamaama bafiiridde ku malwaliro ga state council ku miryango kuba tebalinaawo kikola ki tebalinaawo sente zebawa muzaalisa ekyo gye wuyita emirembe ekyo gyoyita emirembe abaana 18 ku 100 nkugambye bafa nga bazaalibwa olwabanga tewannabaawo wokisobola okiyita nti kya bulijjo ngamba abantu nti odde tuli mu lutalo era gavumenti eno essa abaana baffe bangi newakubadde nti okufa kwa tteeka naye abaana abafiirirwa nga babazaala abayitirivu nnyo gwe njagala okitegere nti 18 okubisaamu emirundi 3 n'okubisaamu emirundi 12 n'okubisaamu emyaka pulezidenti Museveni byamaze mu buyinza wojja okutegeera gavumenti eno abaana besse olw'obujjanjabi obubi mu malwaliro waliwo sinariyo emu omwami wa bodaboda atwala mukyala we mu ddwaliro lya KCC erimu ng'agenda kuzaala n'atuuka ku ddwaliro ne bamugamba nti ssebo omukyala omukwatako olina okubaako kyolekawo kuba omukyala yali mu mbeera mbi nnyo bamutwala mu ddwaliro bannansi nga bakekaddwa olw'embeera ne bamukola ki ne bamuzaalisa naye omukyala oyo yavaamu omusaayi mungi nnyo ne bakomawo ne bagamba omwami nti omukyala wo avuddemu omusaayi mungi nnyo yeetaaga musaayi ambulensi bwenyini teri mu mafuta omwami n'abagamba nkoze ntya siina ssente siinaawo ssente naye mumunkolereko nga nange wekuba ku masimu nga wentambulamu nja kuleta bbaala nja kuleta ssente ne bamugamba tetusobola ate tunajjawo omusaayi nga ambulensi tetambudde omwami ne yeetawula ng'omukyala waajaawo aliko omusaayi nga wali awo teri amukwatako ne yeetawula n'anoonya ssente
omwami bambi nga womanya omusajja watenkanya yali akaleta emitwalo 2 namugamba tebasobodde kimekinga omwana n'omukyala bonna bafudde ekyo gye muyita emirembe. Twagala obuweereza obulungi obusaanidde mu malwaliro gaffe. Abantu abamu tebamanyi na kigambo nnansi kyekitegeeza. Kujjanjaba bwetwala mulwaddewo teekaawo ddayo ewuwo bamujjanjabe. Naye mu malwaliro ga Uganda oba wakatuusa oba ga City Council gye nsaba mu ntume oba wakatuusa awo omulwadde gwe n'otambula n'ogenda nga tunakyoleseeko oba wakatuuka ku mulyango bagamba nti akitadde. Nze nga kansala nja kufuba nnyo okulaba nga kanso bw'eba eyisa bajeti yaayo eteeka nnyo essira ku malwaliro, eteeka nnyo essira ku masomero, eteeka nnyo essira ku byobuyonjo naddala kasasiro. Z'ensonga ezimu ezinnuma, naawe nkimanyi z'ensonga ezimu ezikuluma era z'ensonga lwaki nnuma. Yessaawa buli namutunde, yessaawa buli nakabowa agambe nti ekimala kimala. Yessaawa tugulewo entandikwa y'ebyobuweereza obulungi. Entandikwa eyo mbasaba nyawo ne bassebo etandike ne Ssemakula Munyiivu. Nja kubeera mukozi wammwe, nja kubeera muweereza wammwe, nja kuyimirirawo nammwe buli kimu. N'olw'ensonga ezo bannamutunde, bannakabowa, baganda bange, mikwano gyange, bamaama bange, mbasaba mbeere eddoboozi lyammwe, mbasaba mbeere olutindo lwammwe olubayunga ku kanso. Njagala mbeere ekyokuddamu eri ebyo ebizibu ebibadde biremeddewo bannamutundwe, ebibadde biremeddewo bannakabaawo mu kitundu. Njagala munneesige, munteekemu obwesige, mbeere omuweereza wammwe ku kanso. Nkakasa nja kubaweereza n'obwesimbu, temugenda kwejjusa, mugenda kufuna obukulembeze obwannamaddala, obukulembeze obulumirirwa omuntu owa bulijjo, obukulembeze obuteefaako wekka. Ate nno okuweereza omuntu tekikwetagisa kubeera nti yegwe mugagga asembayo, kikwetagisa kuba ng'oli mugagga ku mutima. Ssemakula Munyiivu yenze. Ekiruma abantu nange kyekiba kinnuma. Nja kubeerawo ne ku ssaawa esembayo, nja kuwulirizanga eddoboozi lyammwe, nja kutwala ensonga zennyini ezibaluma ku kanso. Sijja kwekiikiriranga nze omuntu, nja kukiikirira abantu bange, nja kukiikirira ebyo biruma abantu. Sijja kwerabira muntu wa bulijjo. Ensonga zino zetwogeddeko waggulu zetugenda okuba nga tutambulirako paka lasiti, era nja kukomangawo mbeebuuzeeko era mumbuulire munnuŋŋamye nti wano tutambule bwe tuti, nze ensonga zaffe kati eziriwo, ssebo kansala twagala kino kintu kibeere bwe kiti ne bwe kiti. Nja kubeerawo era nja kuwulirizanga ensonga zammwe, nja kuddanga mbeerewo ku lwammwe. Naye ekyo kisoboka nga nammwe mukolaganidde wamu nange ne tuyimba eddoboozi lyerimu nti ekimala kimala, tusobole okuba nga tukomya empeereza embi mu bitundu byaffe, nga mulonda abakozi abalina ensa, abalina obusobozi, abajja okuyimirirawo nammwe. Si kuba nti beetaaga bifo, si kuba nti beetaaga bukulembeze, wabula baagala kubanga bagonjoola ebizibu byaffe ebiri mu kitundu. God bless you.
for God and my country. People power, our power. NUP everywhere. God bless you.